Mama wa Becky bimono nekede Bambi, bibi no Sb4 media takikiriza. Tata wa Becky omutufu bibi no. Atha kayima atomedde omuntu embela bweti bweri. Agona gasinga kawo goboli ndi lako eseni uzuju kuoli kansubile nti muli bulungi. Mukama yebali abankomide subscribing gwe atanaba. Teka ko notification bell. Video zinga zinobere ngate ozifuna mubude. Ntandise ne munnakibiina kya National Unit Platform. Mwami manyitwa nga motive kasaga ya wambibwa ennaku ezise emabega hono yasindikiddwa kwa limanda eluzira kutusa nga ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujera ngono yaguddwako emisango gyo kukozesa obubi internet tonayi kinabakizeeko nja kudate inchi kutuseko ate kya government okuvaayo onegamba nti n'abaana bonna masomero bagenda kutandika okunywa amata era ati n'abazadde balina okusasula ssente ziri wakati w'omutwalo n'emitwalo ebiri buli tamo b'abantu babiganye bo abamu bagamba nti amata gano gandibanga munnage si malungi ate bo abamu bagambye kimu nti munnage government webanga esazeewo okuwa abaana amata masomero egabawenga ga bwereere bo tebalaba nsonga lwaki munnage abazadde ate baba balina okusasula ssente naye ng'abasinga amata gano munnage bagatidde bo bagamba nti mwandibanga ate munnage mulimu obutwa by'ebiri ku side ze ate ye president wa Kenya omujja William Ruto hono kakasiddwa nti agenda okugulawo omwoleso gw'abannamakolero ogubawo buli mwaka wali erugogera ng'omwoleso guno ogumaze emyaka ebiri nga tegubeerawo lwa COVID-19 ate ye Atha Kayima Bambi atomedde omuntu nga ava ku airport bibino katono nnyo ate ndyoke nkwongereyo n'ebya Becky Guru Kayima we twogerera atomedde omuntu enajja na nkumbi wuyo Uyo Kayima atomedde omuntu Kayima atomedde omuntu aline namubiru babadde bava ku airport atomedde omuntu era we twogerera bamutwala mu ddwaliro asa atomedde omuntu Ebya Atha Kayima byonga tubitadde mabali ku side ezeno ensonga za Becky munnage tebina gwa byeyongera kulanda buli olukya baba social media in-laws batabuse dda era bagamba nti famire ya Becky mama saako ne famire ye ku ludda lwa taata we balina munnage okugenda mu komera kubanga baalagajjalira omwana kwegamba basuula omwana ate omuntu atamulinako kakwate n'amulonda n'abeera ng'amulabirira n'amutwalira ddala ng'omwana we ate bo bali munnage ne bavaayo ku we sembayo nga Becky afudde ne bajja mbuno bazze kuziika ate ne batandika okukaayanira omulambo bo munnange abantu bagamba nti famire eyo yeetaaga okuba nga ate munnange egenda mu komera kubanga baalagajjalira omwana ogwo nno musango okuba nti munnange baalagajjalira omwana waabwe naye nga taata wa Becky omutuufu ye maama yavudde n'agamba nti munnange taata wa Becky omutuufu amanya ye godi naye nga ate bba abamu bagamba nti nno omwami abadde ng'alabirira Becky yandibanga yeeta Tata wa Becky omutuufu naye nga munnage yayagala limbe media asobole okubanga atafuna obuyambi bw'omwana asobole okubanga atafuna ssente ezijjanjaba Becky Sb4 media yanoonyezaako ku mama wa Becky era katambingina kubanga tenka kulekerako owulize mama Becky ate ye story ye eryetya kubanga jukira ye Becky we yali atubulira story ye atugamba tino mama we yamuteeka ku bus ezigenda E40 poto naye nga mama hati naye ayogedde story ye era katambikanka kulekerako gwe kenyini obyewulireko naye nga kyonna ekinabakizeeko nja kudata nkikutuuseeko ku SNews ujikuoli bye bye for now nti ono abadde amuliko ku kitanda abadde amujjanja ye yatugamba nti yamulonda bulonzi ne twebuuza nti maama asuula atya omwana ku bus n'afa gatambula n'amuleka nti agende gy'agenda naye nga mbutuufu kankuwulire ssebo ye maama mubulamu bwensi muno teri muzadde kwata omwana okunamusuula ngulubye n'abaana abaana bange munnaku enyingi esitasobola nakunyonyola ngulubye buli wamu wonna kubanga nze famire yase eri domansi tebasobola kuyamba ne balina omwana ngulubye ne Becky ntambudde mu malwaliro gona Becky mbe naye nga Becky buli kyayanira nkikuwa waakiri nda ngoye zange nempa abaana bange tebaagala
erije nariwe bango banembera mu mbere ya nefu no kwena fundi ya na yo mundu yafukira kizibu nafukira abana bange kizibu yakubanga abana bange yaburuganga abana bange deki yamukubisanga wa yapa ikubona no muko ya kagande ndera ingabo akubanze bwakuba bwo ndasina cyakora moroba nari maze kufuna urubuto ya nari maze kufuna urubuto ngabeki murwatarwade ngabatugalira mu nyumba teri kufuruma ebitera byako bitebyo nageza ko contacting abantu ba nyambe kwa Becky nenga teri kwa nyamba Ekirwadde kibadde kiruma Becky obadde okimanyi? Yebanga nze byonna babingamba. Nanti gwe kuva wali otakimanyi. Kuba information gye tulina okuva mu ddwaliro. Anti mu ddwaliro kiraga nti bamuzaala n'akawuka n'alwala amawugwe, ensigo, akataago, ekyenda. Olaba ekyogamba amawugwe. Nga amawugwe ago nyinza okuba nga ndowooza ku ono ogundi eno eyalinga. Kubanga oli bati yanywanga sigala naye nga anywera mu nyumba kyenza beeranga naye kikumi kiki nakyo. Ndowooza bakwe kwavaaga amawugwe. Ate akawuka. Mazima amatuufu. Ekyo kyokiri obvious kuba nange baaba nina. Nange ninga Wafamilie. Neno familia ishimanyi. Ishimanyi. Chama hizo. Uyineo kubanga ishimanyi. Olaba. Uwenadama ngembele zanye. Omukade ya jako ene ndere. Manjabela ndere. Na jako nga ya gara mtu wala. Nihinga just aze kumura bako. Esasi ngoku maramani tinti nchimu. Omonte ya joko labo umana. Nga. Eya jakura bo mwana. Eya jawali na nusu rukumi. Kumyaka omunana baize ni alimye miaka munana. Na jabu zina na jira ni ngamba ni ono. Sikite. Nesuri kane ngamba wana wangi. Ina kwenye ndo bawa wana wangi. Nga sana vo kambo ni wena wana wangi. Bote no wana wana na vo. Ono ye tatawe wa musanga wa godi wa musanga wa tatawe. Ntebe. Chiza na ye wa muntebe wa mu. Yali muntebe. Okay. Kale. Mbanjo lile Hajati Aisha Kalodo homusomi uwedua hingona akola kunsonga za maka viza ziganye oyagala kugenda bweru akola kukansolingi hagoba ama jine sako nebintu ebidala vinji gwengoli bweru yagala kufuna butuze na ye biganye akwanguizako musonga ezo gwe amwetaze mukubireko kunamba yesimo.